The disagreement began when Joel Senyonyi, the leader of opposition in parliament, accused government officials of being corrupt and asked the bishop to pray for the country. In response, the Prime Minister Robinah Nabbanja warned Senyonyi against a strategy used by the opposition, all in the name of fighting corruption. Mulekera okunangira obubbi bw'amabaati. Wawulidde bagundi bano bampuuga beegabanya miliyoni bitaano ze linnya lyange waliwuliddemu. Mulekerawo Senyonyi namwe bannayuganda mwenna mulekerawo. Situwalangako mabaati saagatwala wange. Mulekerawo. Mulekerawo, I repeat, bwe mbatte mwina bye mukoledde bantu bwogere ebyammwe bye mukoze. Nabbanja challenged the opposition on providing the public with lip services, yet they get the same salaries from the government. The Prime Minister also appealed to Ugandans to strive for preventive health care to reduce non-communicable diseases. Tusaba bana Uganda. Tuziize prevention is better than cure. Obulwadde ng'obwa sukari. Osobola obuziyiza. Obulwadde ng'obwa sirimu. Osobola obuziyiza. Vincent Bamulanga Chisempija, the Minister for Defense and Veteran Affairs, and Aisha Sechindi, the State Minister for Water and the Woman Member of Parliament for Kalungu District, reiterated government's commitment to fight corruption. Menguzi teriko, teriko chika, teriko dini, teriko gwanga. Wabula fabe nari mutuga ambichi chimu. Ntibuli gwanga lirimu omulungi n'omubi. Buli kibiina kibirimu omulungi n'omubi, buli ddiini erimu omulungi n'omubi, ne buli w'ogendanga londayo omuntu omulungi otambule naye. Obuli bw'enguzi twagala okugusabira okuviira ddala ku mwana gw'olina ku mabeere gw'oyonsa. Kubanga tukitegeera era tukikakasizza, ate Omuganda agamba nti enkuba eryokanga n'etonnya, ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo. Ebiri ku leediyo ennaku zino, abantu abamu badde boogera ku leediyo eyo nga babalowoozesa nti ffe abali mu buyinza oba mu bukulembeze buno nti ffe ffekka abali enguzi. So ng'ate bangi mwetulina n'enguzi tetugikombangako, naye ng'ate kati Katonda aggyewo ekiyumba ne tutandika okulengera n'ababadde benkya bamalayika. The Bishop of Masaka Catholic Diocese, Right Reverend Severus Jumba, who celebrated Mass, asked Christians to be firm in their faith as St. June 30th celebrated 25 years of existence. Kubanga kwe tugoberera omukomerero buli kyonna ekitiisa omuntu ekyo n'okufa kwennyini abajjuza amagezi ag'okulokoka. Report compiled by Ismail Kasoha for the news. Abaleesenga bulijjo n'ebyamazima eby'okukkiriza.